kakati bwa journalist ku level nge ya muganda wango yo dini ngo yogera ku muntu aina numbers zimukiririza munga mukulembeze omu kubasinga kuba abamanyi mugwanga notuka ku interview nga gwolese omugamba nti naye oli omusinga okutegeera mba ntandise okudawutinga your understanding professionalism yo n'ebintu ebirala kitegeeza nawe ovudde mu bano be tubadde tulowooza they are doing their job kubanga emirimu gye tukola gino oba egy'abannamu n'emirimu gyonna girina ethics kwe gitambulira kakati bw'obanga gwe eddiini n'oyimirira mu kamera gw'oleese n'omugamba naye gwe amazima osinga oli okutegeera kye mbadde nkubuuza what position does this person gw'oleese okuinterviewinga gya holdinga mu ggwanga bani bakomandinga the person you're talking about aina numbers bwe tuba tutunulira kubanga is a president of a political party mwe mugamba mugamba mwagula ebibiina by'obufuzi is the second to your head gw'okulembeza bwe tugenda mu protocol yaba namba bbiri mu by'obufuzi mu ggwanga kakati gwe gw'ogamba ono just nze njagala muyita junior mu by'obufuzi ani mwami bebe cool is a junior to mwami Kyagulanyi whether you like it or not he might not be a junior no he's nowhere because ogamba junior obera aga agamba bunaye oba mp oba kansal oba chi era bwe manje gere is nowhere bwe manje gere ku byobufuzi sina decision sobola mujjako chova ngambi is nowhere when it comes to politics kakati gwe bogamba toso agamba kuba si kansala cmp si taina kyali mu byabo kyabadde wonti na ina nendoza zawe ziri ezogamba nti za amanyi Yo ndo oza solo bandazo naye wali mu haira ke bufuzi soso amuita junior wa kakati Kina badenda bawo bebe kulu ya gambi ndika kagwa keke to nye na yali ne bifo bya soka mu Bobi Wine ere bifo unateka konti mu state house Wera wagenda mu state house amosoka yo kakati njogere tata yogera kakati mu bintu byonna mwami Moses sali bebe cool mu bintu byonna mu nsi byonna yogedde state house yasobola okusoka mwami Kyagulanyi kyongera okulaga focus y'omuntu ne depth yo yendowooza ye wayagala ekome kubanga eggwanga teritambulira ku state house yokka there are so many places tulina ba allies mu nsi yonna n'ebintu ebirala enkolagana yaffe n'amawanga amalala kyovula mwami Kyagulanyi atambula anoonya ba allies kakati ebigambo bino njagala bigamba mwami Moses Sali oyo aka bebe cool olunaku ne lukya nga mwami Kyagulanyi ayagala kulaba mwami Museveni twese njagala onkwate bulungi akantu kano ati olunaku ne lukeera nga mwami Kyagulanyi ayagala kusinkana mwami Museveni God forbid kubanga sikyagala sikisuubira wadde kubaawo nene kikeera ku makyanga kibaddewo anti mwami Museveni kwolwo bwe basulanga bamugambye abantu mu state house abo balaba abasinga ne mwami bebe kulu nga mumutwalidde miru kadi za bagenda zikansolinga bwe zibaziteekemu x ziba nti zikyakola kubanga emirimu gyonna egy'abatumwa gyakulabwa nti ekibiina oba mwami Kyagulanyi tabaako mbeera yonna gyasinkana mwami abaako engeri gyasinkana mwami Museveni babeeko understanding oba engeri gye bakola ki gye bakonekitinga nze kye mmanyi mwami bebe kulu bwe yazze n'ewaka ayinza okuba yafukamidde mu kisenge yekka nga tewali amulaba n'agamba naye mukama kino nkyogedde mbadde nkusaba tekibanga olunaku lwonna kubanga omugaati guba gutuvudde mu kamwa omugaati guba gutuvudde mu kamwa gw'omanyi mwami Kyagulanyi ng'ayingidde state house ng'agenda kutuula ku ntebe ne mwami Museveni bakole memorandum of understanding nti nvudde mu kuvuganya
sebo kola biyo ya gala kubakati mwami chagula nina sinkana mwami Museveni. Mwami Museveni tubatu mwade miaka makumi ya biji mirala. Okuda moku nonya opposition leader alimu kalibe ye. Kubanga ngabwe nagamba. Omuntu afana mwami chagula nyi. Mu Uganda abawo mu miaka makumi ngameka. Abiri. Kakati tubatu mwade miaka makumi ya biji mirala. Ne mutabani we bafuge gwanga lino beyagale kati ye mwami bebe kulu miro kadi ebe menyese anti ye mwami bebe kulu tali anti waliwo mukulembeza alimu wabula bali kubanga mwami kyagula nyavuganya. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 973-3-8-5-9-5 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizo zola bakusikuliniyo nga tutandika sheno zanero Ugandan community UK bafiriddwa omwami bamuyita Pascal omwami yawangalidde mu UK ndozo okumala emyaka gisukka mu abiri yabadde supplying abanna Uganda ebyokulya bino matoke rumonde ebintu ebyo so mbadde ndaba ne mwami Kyagulanyi bwe yavudde wano kubanga inayo show e London gyetuukidde okunyolwa mu ne famire ye n'obba kumaakuma ne Uganda ne community baadde bakuŋŋaanidde waliwo omwami bamuyita Richmond Richmond banna Uganda yabawa ekifo Richmond oyo yatwala kaye kalaamu ebambiatwala abantu yatwala ke Bungereza njja kwogera naye yugira naye olina kanamba ke nkayina ali wakyo nsibye wa Richmond yakanamba ke nkayina so bambi yabawa saluuni ye ekifo kye mwakolera badna Uganda basobole okungubagira munnaabwe mu kifo ekyo so bakungubagiddewo ebbanga so twagala okusaasira famire y'omwami Pascal n'okungubagira wamu ne Uganda ne community mu UK gw'atamanyi impotensi ya muntu kutwala mmere eva waka mu nsi engwira buzanze nja kunyonyola ate Pascal yabadde alina ekyenjawulo nti abantu abadde abakwata bulungi mu kasente akatono buli omu kasobola okwafoodinga nabere bulaya nga sente weeri naye ng'ekyokulya sikirabanga ba McDonald yokka yeringa KFC omusajja wabadde atwalira abana Uganda emyaka egisoba mu kumi ng'abaliisa emmere abawakitiibwaeriyo banne sente nga tetunawo ogigula so bambi kitalo nnyo bannayuganda kyemmanyi ebbanga bagenda kufiiringa ekintu naye ky'omukisa omulungi abaana be yali abayigiriza business mbadde ngendo gamba nti famire eyo ekaringo on business mbireme kubanga ebya Uganda nti omukulu waafanga kimu kiggwawo so tunyola wamu nammwe abantu baffe abawangalira UK era tusaba omwoyo gwa muganda waffe Pascal mukama agumuze mirembe kale it is the final channel be in the know between the lines kuba tochi mu nsonga ne Farukali nyongero bajukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bakafulu ba real estate wamu ne banaffe ba Mulongo Diaspora Foundation agamba nti bategese convention ezebbiri z'olaba African Canadian Convention egenda obeerayo mu Sebutemba wamu ne Human Rights Mental Resilience egenda okubeerayo mu May Mental health egenda obeerayo mu May Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa munansonyiwa siwulikika bulungi naye yeye mbeera nabagambye sigenda kutuula paka mundamumumirikirizaamu mpolampola paka bwe tunaabeeranga tuzzeemu okutambula bulungi Faruka alibuuza kuba kulaba ku final channel Zanero olwaye naye nyina ebintu awaanya bingi naye olwaleero nga mpulira ndi fresh nnyo oli fresh nampulira ndi fresh nnyo olwa programu eno gye tugenda okukola
Kubanga olwalero. Olaende ndese facts nyingi. Kale abatulabo naje musinzira munsi yonna tubaniriza ku the final channel program between the lines twagala kubatochi munsonga okulaba ensi bwetambula. Bichevi koza maulie mugwanga lya fe Uganda. Akabwenyu wenyu kemulaba ko mukuru. Ah kabebe kuru. Kulaba kuba tochi. Kulabe gwanga lya fe Uganda. Ya usoke tochi mu big size. So bwenaje muwanga lya tuba tumide nyo kusembere. Abayida akakeka mukalete kumpi ebyo byokunywa birete popcorn zimuzisembeze tulese songa zanero sumulula. Bebe kuru yavuddeyo nakola interview ne Dean Lubowa Sava. Dean Lubowa anze mulinako history nti nali ntandika amawulire nga ndi ku intani yomu ku bantu nga ogenda mu field benatambulanga nabo ebiseera ebyo nga kyali ku CBS nga ndi ku Simba nga kuyigiriza kati polisi ekola bweti kati wano bosanzeyo mu kintu bosanzeyo munamawulire mugundivu kituufu era wakwata ensonga atero jigusa. Wabula jebuze butambula arabika agenda afuna interest mawulire ge siye dini olio weni TV siye dini wa CBS taina mukumukono stories zimu taina editor ye editor ye bulikimu stories zimu arabika anga abata demo interest olwensonga interview ya bebe kuru yalese ebizibu bingi waliwo statement je wampereza nga akola credit Dini yakoze credit na gamba osinga Bobi Wine amagezi ne gamba yi okakasa jukira zina ade na yekali akatodo wade tokalibe na gamba musajja wangoyo yantendeka ko kumawulire yanjamba ko mu internship so techisoa kubaga yati koze na yange nakalabye natide nga alabika yabadde mune interest oba yabadde pressurized wali ogendo kola interview omuntu gwo kyazizanga munene nabiranga ku influencing ndo woza yo so namulabye mukao nange nakalabye ngambo ndo siye dini gwe manyi katotandikira kakati embozi yabadde no mpamvu na ye embozi je oba program je ba interviewing ze bebe cool erinya bana Uganda basinge nnyo kumanya mu music oba Moses Sali mutabani wa bidandi Sali yali munabya ufuzo mugundivu bana Uganda bonaba mujukira ali musajja wa NRM era kisingo mujukirwa kenyo mami bidandi Sali ya gamba olinacho ofunye olake wekoledde olake wekoledde londa chi londo mulalo wekofi na NRM ekirala yalete enkola nga gamba government yene ekole decentralization obuyinza ebuje waggulu eno ebutuse mu bitongole bide bya government waggulu ebitwale ku district C buli kitundu kisobola kubanga kyekolera ku bizibu byakyo it was an alternative to federal jebali kubanga federal system yali eremye atenge gwanga limazo fuka republic so nagambe kisobola okwanguya obuweereza mbanansi tukole decentralization district C bafuna obuyinza naye bannaffe bano ne bakitwala mu mbeeri y'okusaagasaaga era bamale ne bakifutyanka so it decentralization never yo it didn't work so mwami bebe kuru yoyo tumwogerako mwami bebe kuru bwe mamwogerako mwogerako ng'omusajja yakeera ku makya zanero mu nsi yonna oluganda luno kintu kikulu nnyo ojja kunsonyiwa okusooka n'ebitaawo oluganda luli very important omuzadde bwazaala omwana gwaso mu bulamu bwe kyasooka okumanya nti omwana aliyimirirawo naye mu bulungi ne mbubi blood kibayita blood is thicker than water zanero bw'osanga taata we wakanga bamukuba ebikonde tosooka kubuuza okwata bukwasi kabazzi n'osooka n'okwata oyo amukuba oba omukubye kumutta n'olyoka obuuza taata badde bakola ki badde bamukubira ki kikyogezaako okuvuga tosooka kubuuza. Bebe kuru yabadde annyonnyola mu story nga sisoose wali ewa ddiini w'onsoosezza yabadde annyonnyola mu story nga bamubuuza wakeera ku makya n'owagira mwami Museveni n'olekawo kitaawo n'agamba nze natulira mwami Museveni ng'alina ebigendererwa ebiki nga nze nkyamukkiririzaamu bebe kuru teyawagira mwami Museveni kubanga mwami Museveni yakyalina ajenda ey'amaanyi etambuza eggwanga kubanga
Mwami Museveni yali amaze okuluzinga mikwano gye gyonna be yali atambudde nabo ngwe mulina kitaawe wa Bebe Cool mwami Bidandi Sali. Otegedde? Kitegeeza mwami Bebe Cool bye yabadde agamba nti ye tali bana abantu aba abatagumiikiriza abatalina self interest. Ekyamuwagiza mwami Museveni zaali personal self interest oba gwe bayita omululu. Right. Anti nkubuulira. Nkubuulira. Ye yagambye eki? Bebe Cool munnabyabufuzi. Munnabyabufuzi ka. Atya. Mulonzi era senior citizen mu Uganda. Awewe dembe lyo kusala ku byobufuzi biki byaba alina okutambula nabyo. No, ekyo si kye bayita munnabyabufuzi. Waliwo okugoberera n'okumanya eggwanga libwe litambula mu byobufuzi. N'okumanya nti nze party yange yeeno. Ne betuyita bannabyabufuzi. Betugamba nti that one holds a position. Kakati Bebe Cool wabate yali ngebigendererwa byali bya self interest. Yali badde alwana ne kitaawe kubanga yabadde agamba kitaawe tayina kintu kyonna kyatakolera ku lw'eggwanga lino. Otegedde? Yabadde agamba kitaawe tayina kyatakola ku lw'eggwanga lino abantu baamuvootinga. Kyongera okulaga nti Bebe Cool teyagwera kitaawe nti kubanga yali tamwagala. Wabula yawagira mwami Museveni era n'ava mu kitaawe olw'omululu n'omulugube ku bintu bye yali amaze okutajetinga ni mwami Museveni ajja kukola ki ajja bimuwa. Anti oyinza obutakikkiriza ng'emazima kubanga mu moment ezimu nawulidde eddiini amugamba nti naye banne mutufuze bubi n'agamba amutugambe mba mwagala mugaati. Mugatujja kubawa tujja kukwata zino tosesa twenye ezisembayo wansi. Kubanga ng'amugamba nti mulabika musimbye amakanda omugaati muyimiridde ku geeti. Temukkiriza muntu yenna kukola ki? Kuyingira ng'agezaako okuleeta pointi ya muhoozi. So kyongera okukulaga nti ebigendererwa bya bannaffe tebyali nti baagala nnyo okuweereza eggwanga wabula baagendayo ku lw'omugaati. Kakati nga nzira okukya mwami Ddiini. Mwami Ddiini y'omu ku bannamawulire nga bw'obadde oyogera be mbadde mpa ekitiibwa nakati sinnakimuggyamu nnyo. Naye bw'agenze atambula nyina pulogulaamu ze ndaba mmugoberera ezizze zikuba ebituli mu bantu be tukkiririzaamu naye ng'abakuba tabakuba na kitiibwa. Waliwo omuntu w'oyinza okumukyalenjinga ideas ng'omukyalenjinga n'ekitiibwa waliwo twogera ku mwami Museveni. Netugamba nti mwami Museveni. President Museveni. Netugamba nti mwami Bebe Cool. Kakati bw'oba journalist ku level ng'eya muganda wange oyo Ddiini. Ng'oyogera ku muntu alina numbers ezimukkiririzaamu nga mukulembeze. Omu ku basinga okuba ab'amaanyi mu ggwanga. N'otuuka ku interview. Nga gw'oleese omugamba nti naye oli omusinga okutegeera. Mba ntandise okudawutinga your understanding professionalism yo n'ebintu ebirala kitegeeza nawe ovudde mu bano be tubadde tulowooza they are doing their job. Kubanga emirimu gye tukola gino oba egy'abannamu n'emirimu gyonna girina ethics kwe gitambulira. Kakati bw'obanga gwe Ddiini n'oyimirira mu kamera gw'oleese n'omugamba naye gwe amazima osinga oli okutegeera. Kye mbadde nkubuuza what position does this person gw'oleese ku interviewing ajja holding mu ggwanga? Bani ba commandinga? The person you're talking about aina numbers bwe tuba tutunulira kubanga is a president of a political party. Mwebe mugamba mwagula ebibiina by'obufuzi is the second to your head gw'okulembeza. Bwe tugenda mu protocol yaba namba bbiri mu by'obufuzi mu ggwanga. Kakati gwe gw'ogamba ono just nze njagala muyita junior mu by'obufuzi. Ani? Mwami Bebe Cool. Is a junior to mwami Kyagulanyi. Whether you like it or not. He might not be a junior. No. He's nowhere. Because gw'ogamba junior. Obeera agamba mbu naye oba MP oba kansala oba ki. Era bwemba njogera is nowhere. Bwemba njogera ku by'obufuzi. Sina decision sobola mujjako. Kyova ngambye is nowhere. When it comes to politics. Kakati gwe bw'ogamba tosobola agamba kuba si kansala, CMP, si talina kyali mu byabufuzi. Kyabaddeewo nti nalina n'endowooza zaawe eziri ez'ogamba nti z'amaanyi.
Yo ndo za solo banda zona yali muhaira ke bufuzi soso amuita junior wa. Kakati gobo tandika kumacha. No tandika omuntu abantu go bakiririzamu. Nga yavuganya ku ntebe ya gwanga for the very first time. Kubanga nze zaneno njagala kubulira awo kansoke ngenda awo nkubulireko. Mami Kyagulanyi aine bitundu byatatuuka namu. Nga ya olumusi ya wangula mwa M7. N'ebitundu embi twali tutusuubira nti asobola okufuna mwaka lulu. Bye twakera ku makya ne tulaba nga bagambye, nga batu babagambye nti akulonda kwawedde. Babalondedde. Nga ntunga mune ebirala. Mwami Kyagulanyi afuna 6%. Kasese teyatuukayo ali mu 45. Ng'otunuulira wano. Information weri wano tofaayo. Ntunuulira research gye wakoze kuba. Anyizo okwongera okutegeeza wano otegere bulungi. Gundi mwami gundi e Kasese. Mbadde njagala kulaga wano e Kasese. Nsobola okulaba numbers wano ze njagala okulaga. Kubanga numbers zino zirina. E Kasese. Wetegekedde showboy. No, kati tojanga yo katabo ko kawino bulijjo. Bulijjo ntenda ato musajja wino amujja ku mutwe. Odotinga. A mutwe ati tosobola ko research n'abandi. Era nsoba kudotinga totalina. Mbadde njagala kati e Kasese. Mwami Kyagulanyi afuna 45%. Teyakuba yo campaign ojukire byali Kasese. Wali abanyekera. Omumbere bamusibye abantu tebeetaaya akalubaddembo kakola kye baagala naye yafuna 45%. Waliwo ebitundu bingi zimayuge zani ebitundu bingi Kamuli 51 Busia 47 owulira Ssembabule eno gy'olaba gye bakwata abantu okuba 42 Zibundi Bugye Arua. Teyakuba yo campaign eyo mu Arua. Heje yatandikira. Je yatandikira. Je bali bamuse. Politics wa Bobby Wine atandikira mu Arua wa Syria so. Soko be kubiri biri be twali mu by elections. Ne tuogerwa nga tuse mu kalulu. Nandi meka ya Bobby Wine Arua. Na ye yafuna yo 23, Bundi Bugyo 25. Tugende maso kusonga ya dini ili gamba nti oli mugezi okusinga kuono ekyo nage nakirabye neye nti adengamba kakati Mwami Dean, with all due respect, umanyiza abantu mbawe ekitiibwa mutu wabaye alina ekirungi ng'alina ebibi 10 wabaye alina ekirungi kyakoze nsobola okukkiriza nti Dean abaddeko ebiseera byabaddewo ng'awa amawulire agali authentic okitegedde naye bw'atandika okuva ku mulamwa twagala tumukwate tumusitule n'amaanyi tumuguzeeko tumugambe mukulu obadde otudde mu entebe oba yabadde ne sitashok olaba yatidde bebe kulu omuntu yatudde mutebe n'ogenda okulaba nga asesetuka bwati kati Dean kye twagala omukola tumugamba mukulu yo omuggwe kubanga sava ndozo wamanyi baba sajja balangira kaka tumugamba mukulu totandika kwetiririra kubanga okyazizza gw'olowooza nti ali mu layini y'omugaati guli gwemwadde mwogerako tekisoboka eggwanga lino kiritegeeza kirala si bantu kweyagaliza kukola ki bweyagaliza ekyo kyo oli sini ya mawulire era siyinza kugamba nti nalinga koza omutuuka wadde afuwe naye ekyo ekibuuzo nange we nakirabye nagambye it's not acceptable tosobola kugamba muntu nti oli gwe nkubuuzaako omusinga okutegeera mwami Dean ekyo totale kibalo mwami Dean bw'obanga oddamu ku intervyinga abantu kubanga nawulidde ayagala kuddamu ku intervyinga mwami Bebekulu oyo kubanga wamusuubiza nti ojamuwa hours endala bbiri next time era ye n'agamba tayagala nnyo kumukyaza mu budde butunayagala nnyo nnyonnyole naye bwe tujja ffe wano twagala nnyo bawa facts okusinga okwerimba alina ebigambo byeyogedde yabadde agezaako okulaga okuluŋŋamya omukulembeze bw'aba omukulembeze ye gw'asuubira bw'alina okukola ki bw'alina okuba era factors ezifuga obukulembeze n'azoogerako awo nze bino bye njagala omugamba waliwo ensonga nnyingi ze bayita yabadde agamba nti tasobola kukwasa mwami Bebekulu mwami Kyagulanyi buyinza n'agamba ye there are factors za consideringa oba principles za consideringa nga anaakwasa omukulembeze obuyinza era ezo kwayimiridde obulamu bwe bwonna ze zikyamwagaza mwami Museveni n'agamba ku ezo bw'atunuulira mwami Museveni n'amuwugira bw'ati ne mwami Kyagulanyi alabira ddala nga mwami Kyagulanyi akyali best candidate nga mwami Museveni Bebekulu tasobola kugamba mwami Kyagulanyi ekyo gw'okigambye yakyogeddemuko naye nga he was forced
nga mwami dini ya mugabo musajja ngo mulengeza nagamba kale nenga chogera yejjako ngagamba atya anti badamu ita Bobby Wine simanyo mulenzo oyo eh otagede kati mwami dini ita byabadde bokuvola kati mwami dini chava mugamba naye gwo yogera nga ina nga mukulembeze wabantu nagamba kale kale mwami chagulanyi kati yenga agamba their principles eza governance ze za manyi kuba sinziro kulonda omukulembeze nagambe kisoka security kakati mwami bekukuru njade njagala mutegeza de asome bulunja akora research kubanga bade bamubuza osubira okwesimbawo in any position nagamba tali wiringi nengamba omuntu tali wiringi oba takolifying awe madenzija omuntu yenango olaga nti ina interest mbi obufuzi naddala ngoli mulaine ya government yali mbuyinza yatuse n'okwewaira n'agamba nti abantu be Bennakawa bali bamusenda senda yesimbewo kuwa MP nengamba kirayika mwame bebe kulundoza yerabira yerabira ye kenyini nga bwali ye ngo omuntu cause to qualify being an MP you know kubango ina S6 certificate which I don't think he has Si wa PCM otegede go wakola PCM anti PCM teina certificate yakoma wali mu senior 5 erabo abaka kasa tujira yo qualification kubanga by then singa ali qualifyinga kwa by then NRM ya chee inakone kumanyi yali asobola kujja na competing ne bamulonda naye njagala mujukiza nti ebitundu bino byenne ebibuga byayogerako anzijukize mulundi kyogwasembo mubaka wa NRM okufunayo obukulembeze anzijukize di omukulembeze ngaalondeddwa mu ife ebyamaanyi meya MP nga wa NRM ebitundu bino ebyekibuga anzijukizeyo di NRM bwe yakoma okuba ngaefunayo omukulembeze kubanga tulaba bakaziguruka baani ndoze yakoma okuba biseera ebyo yali oli omukyala bamuyita mukyala wa Honorable Francis Babu Ziwa Margaret Ziwa yes if I'm not mistaken ye yakoma sibo kiri sebo kakati ate Margaret Ziwa yali ayina olulandira lw'ebyobufuzi olw'amaanyi ne bawe ng'abantu obadde okyagamba wali nti Bobby Wine bebe cool talawamu Bobby Wine Nelo sizinza mufuula mukulembeze. Kakati nga njagala nze mubuulira. Nga kyembadde njagala otereezaamu. Abaategeka constitution eno baategeka eggwanga. Baateekawo bukakulizo ki omuntu bw'alina obeera nabwo okubeera omukulembeze. Olina okubanga wasoma. Olina okubanga olina wa edda waalingayo emyaka 3-5 kati kuva 18. Olina okubanga oli munnansi. Kyekikuleeta ne mujja mwenna ne mugamba bannaye tuzze kuvuganya wano. Kati ebyo byonna nga mmaze okubifuna byensuubira nti Bobby Wine byonna abirina kati buno gwo obwongeramu nti akalulu kange kankamuwa olwakino naye si ggwanga kakati era mweyo emboozi bamubuuzizza ka kino kansooke nkijjewo ndyoke ngende wano bamubuuzizza naye gwo okimanya abakulembeze mmwe bwemutembeeta academic documents zaabwe tezirabikangako wantu wonna Gotule mabali. Kandule mabali. Omusajja yakera kumacha najja mawulire n'asaba empapula z'omukulembeze w'eggwanga n'agamba muzikube ku meeza tukole ki tuzirabe kubanga munnansi yenna waddembe ogera mu electoral commission ensi z'omukulembeze enaga eno kwesima mu kifo kyonna naddala nga bwe kibanga ekifo ekyo kiina Kirina merits exactly. Academic qualification kwolina okubeera omujjukira bulungi mabirizi n'ekibiina kya NUP kyazisaba naye they were not provided so paka leero tukyabuusabuusa obuyigirize bw'omukulu buli ludda wa kubanga ekyo yo electoral commission yebulina obwo buyigirize bwa buli muntu yenna okumanya omukulembeze gwomugenda okulonda alina obuyigirize oba nedda era buli munnansi waddembe okubusaba babutuwa wobaddewo zeno tewebuzaabuza obaddewo babutuwa wabulabako
Awo mboze bibuze bizibu. Wabula twakera kulaba kimu. Simanyi lwacho mboze bibuze bizibu. Twakera kulaba kimu ngo mukuru akyusiza bukyusa linya. Agali chi ne bazza ne bateka muti buhaburwa. Kakati nganzira wali. Mm. Tosigaleje ku bebe kulu. Ah, anti butasobola kuogera ku bebe kulu. Mm. No togera ateno jawagira kubanga bikola chi byambalagana. Omukulembeze nga analondewa mu ggwanga emyaka giba 18. Mm. Aina okubanga yamala USCE. Mm. Nga ina USCE certificate. S6C certificate. E. Mm. Kakati aina okuba n'ebintu ebirala kale. N'ebintu ebisinga ne sente zisobola okumulija esalingisa. Aina okuba ne sente. E. Aina okubanga mulonzi. Mm. Aina okubanga yasoma. Na Uganda. Nga muna Uganda. Ebyo byonna. Kakati ebyo tuba tubimaze. Mm. Ebyo mwami Kyagulanyi akola ki? Abirina. Byonna nga ebiri abirina kubanga twamula baka electoral commission ng'emuwandiisizza. Sebo basobola okugamba n'oli gw'obadde obuuza naye twamula bako nga bamuwandiisizza. Anti kye nkugamba naye academic documents. Naye naye abirina. Tebandi muwandiisizza nga tabirina. Fountain of honor. Abirina. Uliriza. Era bamubuuza omayibwe yagambye. Mm. Ye kyamanyi. Mwami Museveni bamusangawo. Ye bamujjukira nti yakola ki? Yakwata mundu gye yakekeza. Nabanga amwejereza ati academic documents nabo tebazirabangako. Olutalo lwayo no nebiwandiika ebisingo obungi. Kwa katomanyi lutalo. Kakati, mm. omukulu yawadde ensonga zino ye kwasinziira okuwa omukulembeze. Mm. Waliwo ze nkugambye zebayita principles of governance. Otegedde? Mm. Principles of governance ze zino wammanga zanero. Mami bebe kulu yakugamba nti principles of governance. Ye asinziira nnyo ku muntu asobola okukumaakuma amagye. Omuntu asobola okukumaakuma amagye kale naye ng'eyo si ye principle emu ezikulembera mu governance. Principles of governance ekulembera yonna mu nsi yonna bagita accountability. Owulira? Bagita accountability mu nsi yonna. Rule of law, equality, transparency, risk management n'endala. Kankome ku ezo. Mm. Ekulembera gye bayita imagine. Bagiyita accountability. Mm. Kakati mwami bebe kulu bw'aba agamba nti ekimwagaza mwami Museveni. Mm. Mwami Museveni alina principles of governance. Mm. Mpozi zingazanero sibadde mu Uganda. Osobola okunkorrectinga bwe mba ndi wrong. Mm. Ekizito ekisinga okunyiza bannayuganda ku eno government bagita accountability. Mm. It hasn't been anywhere, even close. Kubanga n'ebiriwo byonna mu government obimanyi. Omanyi nti ekisinza okunyiza bannayuganda nakati ekibadde kiriwo kye tubadde tukomplainingako. Mm. Bantu kwegabira ssente z'omuwi w'omusolo. Mm. Ne bazikwata ne bazeegabira ne bapyata naye nga bafuna n'omuki n'omusaala. Kati accountability tetegeeza ssente zokka. Accountability etegeeza ebintu bingi. In the case tulumbiddwa ensi endala, tulina amagye galina okuba accountable to our security. Kakati wuli. In the case tulumbiddwa endwadde, waliwo Ministry of Health erina okubeera nga etuwa accountability okumanya nti waliwo pandemic kambajjanja. So accountability saagala ogitunuulire ku ssente kokka. Kakati wuliriza zanalo saagala nawe efuule bano. Byonna bye twogera ebyo. Mm. Eh? Mm. Nothing can be done without resources. Mm. Okitegedde? Mm. Nothing can be done without resources. Mm. Kubanga oli akugamba n'agamba ne security okugibeezaawo yeetaaga resources finances. Mm. Era ky'ovaola abaka bagamba nti nedda abakulu baatutte ssente nnyingi nnyo nga tebasusana twebuuzaako. Mm. Bwe njagala ombuulireyo NSSECT esobola okuyimirirawo nga talina finances. So finances is the key. Mu bino ebintu byonna sekita zetwokola ki? Zetwogerako. So kati omuntu bagamba accountability. Mm. Ekisooka mu accountability ziva finances. Corruption ali waggulu ennyo ne sente zibuze. Hey. Otikinga nti President Museveni ku accountability ya finance. Omuwa half tick. It can't be the half tick. So otosobola kugamba nti omuntu afuze gwange emyaka gyonna. Tomuwadde wadde tick. Zanero. Oba olimba nedda. Oba olimba. No, it's a quarter. Kale tugende baso. Gundi eggulo wabadde olaba gundi yabadde ekibiina ekikulira
bana mateka. Uganda Law Society. Uganda Law Society. Mm. Wajina inge funi ya report yayo first quarter. Mm, no. First quarter ya bagambe chikulembe day. Mm. Buli bwanguzi ye number one. Chikulembe dokolachi. Eh? Chikulembe dokolachi. Ekintu ekikulembedde kyebasinze okukolaki okuteekako essira ekibaddewo mu first quarter eno ekisinze okulabikira mu gavumenti naddala parliament kibadde buli bwanguzi abakulembeze ba parliament okwegabira ssente z'omuwa musolo nga tewali abakuba ku mukono ekyokubiri kukwata bantu ba bulijjo ne babatwala babavunaanire mu kkooti z'amagye n'ebintu ebirala bingi kakati ebyo byenkugambako byebiraga accountability ya gavumenti si ntuufu kakati gobokera ku makya n'ogamba mwami Bebe Cool nti nze ekinjagaza mwami Museveni security security kyekituufu mwami Museveni kyali kimukakataka kubanga ebbanga lyonna lyakuumye lyabadde mu ggwanga lino kyabadde akulembeza nti anze abantu mbawadde ki security eddembe naye security bwe batakyaliwo tosobola kulaba baganda baffe nga bali mu makomera emyaka gumu ebiri esatu ena abamu ne babuzibwawo nga tebakyalabibwako abalala baafa n'ababasse ba security agents kitegeeza security tokyasobola gamba kw'oyimiridde gavumenti gy'oyagala kwogikola ki kw'ogiditaminingira ekyo kifu genda maaso. So ebyo byonna byeyeekwasa twongera okwagala nze kindeta wano oba kindese wano kwongera kulaga mwami Bebe Cool nti tokiriziganya naye ebigambo bye tebiina facts. Tokiriziganya naye. No, I'm trying to give him facts. Ezili researched. Ezili proven. Nti byayogera nga bw'ogamba nti nyina ennyumba yange. Naye sijikubye njiyisizzaako bakiyita kiki kipande. Bisizzaako kipande naye ng'amazima eri munda waki wavundu. Kakati Moses Sali bagayita Maliansamo. Maliansamo gategeeza ki? Nga bw'olaba omuntu bw'anaaseka naye ng'aseka magye mu lukufu. Naye ng'ekituufu akola ki? Akimanyi. Akimanyi. Ekirala, waliwo ebigambo ebibadde boogera nga bamugeraageranya. Oli n'agamba ono amusinga simanya amagezi. Namugamba ono amusinga okurizoninga wabiwulidde ebyo ebintu byabwe ebyo oli namugusendasa namugamba ne mu music omusinga kakati awo mbadde njagala okujja nawo ojjukira bulungi oluyimba olwasooka lwe baalikodinga Bebe Cool ne Bobi Wine yali funtula their first song if I'm not mistaken naye Chameleone yali Samuel ya mu studio ng'akoze oluyimba lwe bayita Bei Kali. Chameleone olwedde yali amanyi Bebe kubanga yerolere mwali mu sisitimu yeyamuleeta. Bebe tukkiriza nti yaleeta Bobi. Bwe baalikodinga oluyimba ne baluta Chameleone yali Samuel ne balumuweerezaako n'aluwulira. Ne bagamba waliwo omulenzi Bebe gwakoze naye ki kolabo. Kamiri bwe yajuliramu yagamba tufudde ono omwana mumugyewa ng'asabula. Era bw'owulira oluyimba lwa Chameleone olwo yali alumaliza n'addamu ne baddamu ne mu studio ne baluwongeramu era zezo gundi z'owulira ezisembayo ate oba bakaaye baba Bironi bakaye ezo gundi ozuuli eze ziyitamu ezisembayo yali akoona wano ng'agamba abasajja bamuleetera ki omuliro naye ng'omuliro gwonna guva kwani ku Bobi ng'awulira eddoboozi eppya kasajja kalina engeri gye kaflowingamu katabbu era nkubuulira ebigambo bino ng'akutte Chameleone bulungi oyo n'omubuuza yali asinga kutyani asobola okukubuulira nti Bobi Wine yali threat kubanga era ne muzibato zizonna omulaba engagement zaali iye nga yekiiso endongo eno yagitambuza njagala oddeyo tudde ku recordings zaabwe gwe nyimba z'ogamba abantu oyina
kasepiria kasepichi simanya kusikusi simanya Ekintu kya music ekyo kiraba lindako boyimbye mwe luyimba loga nti luluno logamba ate wayimbye agenze sebo awuliriza awuliriza tusobola okunokolayo main hit sino ziraba era ndo tugenda bwobapima bombi ku gundi ku mizani nogamba kale ku bebe ne Bobby ani asinga hit Bobby asinga hit Bobby asinga hit otegede kazi ka kunyonyola bya music mbitegera bako nange mbimanyi net anti tuna discussion kunyonyolamo Bobby asinga hit bebe chaizo kubanga asinga Bobby mungi sokobe ku music omungi chaizo kubanga asinga Bobby quality ya sound ngotademo wali mizindalo bebe aina nice tune aina nice sound yeyo kunyimba ze ate olira Bobby Wine message ne packaging yoluyimba nokufuna kati wadi ekyo ndoza ne kakati wali amusinga mu Uganda so wowo weyiga ali asinga okuyimba to me Bobby Wine ansingira oli ajja kuba ne sound ye nunji na biki nayo ono wabakoze packaging ne message bwagala etuuke yasinga asobola okusalawo oba ayimba bya ddembe oba ayimba bya mukwano oba ayimba bya ntalo anti kati kyenkugana alina packaging eyo eri unique ndowooza eva kusoma kwe yasomayo mu DD bano kye batalina kakati nawo tugendawo who determines who is who the consumer exactly tugende mu sales out there tulabe ba consumers bagamba ki bateke yo numbers zigamba ki cause bine bintu bine bintu bitwogera ko consumption nebirala it's about numbers iPhone bwefulumye simu lero ne Samsung nefulumya batu ya mustoko ne bagamba atunze good pieces meka sebo benzi weteke moto kakurugudo ne Toyota nefulumya kakati uliriza awo gambo otia awuliriza cheni mukwogerako ngebintu byonna is about the same price otegedde totandika gerageranya bintu bitakwatagana ariyeri alaba chayinzo kugamba listen kati ndi mukugamba cause totaddewo kati ku mizani eri level D yemu ona ina kire emu ona ina kire emu eri ku balance ne tugamba nti kakati basajja bonna bafulumiza consumption eri ki Of course ya Bobby Wine ali much higher. Ochitegedde. Obe chali na much higher ne wabantu tachali very active na ye. Kakati mu ba artists waliwo tubalabira. Gwe bo wayimbira. Wasikiriza kubanga waliwo ebintu bye tugamba wasikiriza bani. Abavujirizi tusoro bapima ani asinga okufuna abavujirizi. Bobby Wine. Exactly. Those are the numbers we talking about. Kubanga abavujirizi bano. Boba tunulira ani ayina numbers za commandinga. Ani ali singo kuba wamanyi bantu abantu bagamba ki promoter basinga kwesuka kutegeka ani za sente sane ayimbyo bulungi no kuyimba bulungi ati nabibu matalinga kwato sola kunga bagwe nyimba 20 nti go baddo yimba bulungi nyera abantu bakwagadde koza abantu bakonsuminga message owulira ne bibaddo yo nyumyaka ebyo production nabyo babikonsuminga nebirala kakati Botuni ebintu ebyo nabye twogerako. Oddayo era n'ogamba nti munnaye kale oli muyimbi ono si muyi ono munnabyabufuzi. Nene time of being a musician zinga bonna bali ku level the ground. Omulala ya taking over omulala. Oshitegede kakati echo nacho era someone omusajja ali mu kampu eri yatubonga naawe. Asigala era tawinize. Otegedde omusajja ali mu kampu yatubonga naawe asigala tawinize so ekyo bw'okivaako nze kuwulyazanera bino ebintu sa omanyi waliwo abantu ebintu byebatunuulira oli n'alowooza tetwogera nnyo zino ensonga nga tubeesinze ku bias oba nga tutunuulira nnyo kubanga twagala nnyo omuntu ky'ova olaba nzize wano leero zanero nga sizze nno na busungu ky'ova nkugambye mpulira ndi Olaero mpulira ndi so happy. Buli bwangu oyagera out of facts.
facts nga zotunulide ebintu bikwanguya nno munnange kubanga nkugambye eroso bwana okuddayo abantu abo n'obalaba tusobola n'okugenda mu bategesi b'ebivvulu n'obagamba naye banne mutubuulire muko shozi zonna muziwandiise olwaleero nja kugamba onkutte offside lwaki wangambye jangu tusooke tulabe mushoo ya diini eno okitegeera ninabye njagala okwogera naye ate olinga akozesa shempya ndi kati ntandise bagereganya babiri uliriza anti awo zanero wesinawa kutegeera bulungi uliriza tuli mu kwogera ku bantu mu biti bya mirundi ebiri kubanga bebe kulu yagamba erabo yadaga bayagambe nze ndi musician kakati yate emboozi ye n'amaanyi kwe yepimira yepima ku mwami Kyagulanyi ng'omuyimbi kakati awe mu design mabega nti theya time nga bonna bayimbi leero oli yakusinga omusajja yakovatekinga kubanga waliwo ebintu byebaditaminirako abayimbi byenkugambye kale ne muhiti yakusinga consumers yakusinga numbers yakusinga zino ne mubavugirizi n'akusinga gw'oliwa kanyongereko ne mu growth personally results z'obuhadiwakawo era yakusinga ebyo kati mbadde sinatuukawo iyo n'otuukawo dishogo wagikyusiza dda kekali agamba I defeat my enemies lyrically, I defeat my enemies academically, I defeat them musically, financially, and oba biki kali kayimba kyako anzalaba kati gali dalalerere kakati awo bwe mbanvuddewo njagala kuddako ewalala ayina ekigambo kyebadde agamba weetegereza sho yabeene eredo sikuebyo byonna nabadde nze sindabiwulira nyina n'ekintu ekirala kye nabadde njagala nokati ne bwe mba siri mu sho naye kati ngezaako okupima abakulu bano babiri ayina we yabadde agambira kuba abadde bamugamba n'agamba kamiriye bamuggyemu kamiriye kwegamba nga akkiriza nti kamiriye ayinga eyasukkulumyemukko naye kamiri tusobola omugamba nti yafuna omukisa chats ne zimukkiriza nti ye muyimbi olumosi akyasinze mu Uganda chatsi oba ebigambo byangu chatsi ne zimukkiriza nti bwe ziba hits omusajja azirina abantu baamwagala kamiri East and Central Africa we agree naye bwe tugenda mu byobufuzi awe njagala okubranchingira omusala guno tegumutawaanya omukulu andi mbadde nkyalyoke sinagulira mubuzibu ndi buke sina buzibu kyonga wagipegegedde nnyo olwaleero sina buzibu amfiringa oke kale kale tugende mumaaso tutandike mu byobufuzi nti kamiri yali ayina amaanyi ng'ageewulira mwami Kyagulanyi byakeera ku makya n'akola ekisinde mukama kubanga obukulembeze buno obulaba munne gwe oyinza okuba weewulira nti olina essajja oli w'amaanyi naye nga Katonda agambya oyo is the chosen one kati gw'oba omukkiririzaamu oba tomukkiririzaamu kubanga ne Kristo gwogo abamu gwe basinze oba abaani waliwo abo abalyamu enkwe munne nga tebabakkirizaamu era mwami bebekulu batukkiriza mwami Kyagulanyi mu politics it is okay it is okay tetukuyinaako buki buzibu naye there are masses and masses of Ugandans abagamba ye waffe kamiliyoni bwe yali anoonya politiko ki politiko ki politiko layini politiko layifu politiko ki asobola tuddayo wali kuyimba badde wano nezijjukiramu ogambye nti ani asinga okuyimba nezijjukiramu nantulwakubagwe show wajinde taddemu nga leero nange ndi bulwadde lwadde naye wavuzeemu speed mu kuyimba wenkakasiza nti Bobby wa covid COVID-19. Anti gonzi jeyo. Ministry neteekawo. Corona is a threat. Neteekawo awareness nti abantu bayimbe bakole ki sente ne zifuluma. Ebiseera ebyo buli munnayuganda yali akimanyi nti Bobby Wine takkirizibwa kukola ki? Kuyimba. Kuyimba anywhere. Anywhere in Uganda. N'agenda akuba akayimba ka coronavirus. Boy, akayimba ne kafuuka global. Mubalwanyisa COVID-19 mu nsi yonna. Ndowooza Bobby Wine nambawayo nnyo BBC nekakuba aligezira nekakuba all medias alina akapackaging nga kampi mu language etuuka ku buli muntu
awe chikulaga nti omusajja oyo mu bintu by'okuyimba bayiza we byaddala kamujjeeko nti endongo yanyumye ndongo yakoze eki Bobi Wine okuyimba kwe kulimu amagezi mangi kikuzayo wali nyo yakukuka mu ki mwe mu DD kati goboso bologamba kubanga wali yayimba noti musanvu zero packaging kino kye twadugamba packaging packaging chikulu nyo kubanga amanya era omukulu eba muchazake wantu yaga akasaja kaatu kubanga introduction my father told me there's more politics in the music than in the parliament by then bali tabagala kumaya whether bibi yali yogera byali bitufu bati byali bitufu nena bozizza ye nyimba bitufu everything was right ekisiwo okwewunyisa ku nyimba za Bobby tolaba katachi ayimba nena bojjajo enyimba ze yimbe dagatanda jambya bufuzi oizo lozazi wandise jonga ayingide mu byobufuzi the packaging and education chongeroza yaleta ne edutainment exactly yayimbe nyimba ku bululu nayimbe nyimba ku malaria yonabi yimbye nayimbe nyimba ku bulamu like bwaze mu byobufuzi bya byokuyimba tukirize bwaze mu byobufuzi tubadde tumubuuza watandika ki oba wayimba ki wabula tusigadde tu flowinga alinge yali yetegekera kino kyakoze ki kyagenda mu nti ngabo ola bo omuntu alina strategy eyetesetese nga bogambye nti lero zenetesetese nnyo mwami Kyagulanyi yali yeteekateeka dda mu ki kyagenda mu from nga boona agamba nti nvudde mu gi nfulumye so the man was more than ready kukiyayingira kakati gwe bwogamba awenzijira ku kino bwe badde bamuntu ave nga yatuuse n'agamba the man doesn't have any experience otegedde the man is a junior naye nagamba n'ogamba nti ekisinga omumunyiza ku Dr. Kizza Besigye nti atadde atya emabega wa mwami Kyagulanyi yabalaba kazimbe ke bazimba omusajja n'amugamba sebako si kazimbe kizimbe sebo kye kisinga okuba ekyamaanyi mu ggwanga eky'ebyobufuzi kino ekibiina kyakamala emyaka emeka edikota za nupu yazisa kazimbe ne twagala tumubuuze kizimbe kiggwe ky'omanyi eky'ebyobufuzi nga kyabiina kyabyabufuzi ekisinga ekyo kisobola kuba kya UPC Uganda House hati UPC ate ekiri ekyali active munnange kubanga UPC wuliriza nze manyiwo kuliko businesses endala si bya bya ofisi bya ofisi bina ko mwaliriro sina mwa just offices okay kakati geza nupu yes nupu chechakola kola negamba anti ekintu chonna kizimbe chonna is a political center So kifo ejiri commercial viable nti sega bateka wa maduka gonda gajula byonera bya ekiri ebiriko byonna bya bya bufuzi so kakati nengamba mwana bebe bakulu abade yatandise bulunye ensonga zi neje bikomekereza era bias nensi ye eri mwami Kyagulanyi asuse nakola ki najijayo kakati tosobola omuntu wakera ku machana akunganya gwe banabya bufuzi goboga abo wechitibwa Ategwe dobanga yeto mwa chitiwa. Owulira. Ngate bali bo we chitiwa oba chimuwa. Otegede. Awo bera ke chicha. Nuliza. Kubanga yabaddanyi myera dini ja kunsonya era kudda mukogera ku dini. Bebadde bakola thumbnail. Ya programu ya. Bakoze nga bajaji nga bagerageranya abantu abasubira okuba nti ba taking over. After Mwami Museveni. Ne batekawo wano General Muhoozi. Ona Mathias Mpuuga ne bakuba akafaananyi akali fane nnyo akali awo ne bakateeka kaka mwami Kyagulanyi I felt bad ne ngamba ndowooza yaabwe anti nkugamba bw'oba oyagala kupima bantu buli muntu muteeke bateeke ku balanced ground kye nkugamba bw'oba ononya ebifaananyi bonna banoonyeza ebifaananyi ebirungi otegedde ekibayita yina quality leka ati show oba agirabye olwedde nga yabadde bias wabadde osuubira ki kakati mwami bebe kulu twagala omutegeeza nti ebyobufuzi mu nsi yonna ne mwami Museveni gw'oyagala okugamba nti yatwala obuyinza kubanga mwami Kyagulanyi omuyita mwana muto omuvubuka muto omulenzi oyo omulenzi omuntu ali myaka 40 plus tasobola kuba muvubuka muto kuba mulenzi muto musajja yalagadde obuvunaanyizibwa way back from 20s plus nga nakola famire mwe nga temunabyowooza nga mukyakaaba bukaabyagenze
oli mukaawu nyolo si mukaawu omusajja mumujimwagambiranga agenze ngoli mukulajana kubanga the fact is bebe asinga mwami kyagula nye myaka na ye yali yatereza da family na ajiteeka teeka nga weri ngatambula bulungi yali yakola da structure z'obulamu nengeri jafuna mwaka sente nga na maka mazuga teeka teeka agazimbye kasoke piseoka nakozesho ne ntambi bamusayi gwa bebe ku baba de bakawo nyeri ntambi kyemanyera nene bagenda kuba bakwawo nyo joli naye njagala mbajukize nti chanene baddewo nga toyogera ku bebe kulu ebbanga lyo nange ekola ensonga eziba mawulire ze tukuba mutochi so tebagamba nti tulina yena akakuku konna ku bebe kulu nedda era taba kwogera ku nsonga zikoze mawulire tetwandi mwogeddeko nga bw'abadde asirise ekirala so saagala mu kitwale nti tebanaye nedda njagala nnyo abantu bamanye nti singaera nga bw'abadde tayogera tubadde tukola ku boogedde era ensonga eno kanyongerezebyemu nga ndaba nti abantu balinga abaatakinga lwaki twogedde ate oli yayogedde eyayogedde tebaagala baddemu bamwanukula kanyongere ku ekyo wante tuli mu kudiscussinga personalities tuli mu kudiscussinga issues ezireteddwa ba personalities kubanga issues ezo omuntu kasova eno ofuuka common figure oba public figure ensonga zonna zoyogerako nga ziri public nga zikwata ku ggwanga zivunaanyizibwa kuli muntu okubanga azikuba mu torch ne tuzeekenneenya ekyokubiri abo badai hadi ba mwami Bobby bebe cool tetubainako obuzibu omuntu akkirizibwa okudifeninga omuntu we ku mbeera yonna gy'ayagala azironga zitavudde ku mulamwa kaso defending omuntu with the facts like we trying to do otegedde zanero buli bwo defending omuntu with the facts tojja kutandika kuvuma vuviro gamba ululaba alege kitwe simanya musiru simanya ki no kati oba ovudde ku mulamwa eggwanga lye twagala bwe tulyagala libeere twagala abantu nga bavaayo with the facts tuchallenging abantu with the facts we argue with the facts n'ebirala eggwanga lye twagala bwe lijja okukola ki ogenda maaso naye nga bw'obeerayo gw'oli die hard olowooza omuntu oba ayogedde bibi talina kutegeezebwa facts ku byayogedde awo oba okola nsobi olina omulama gwonzigyeko gwe mbadde ngenzeeko ugendeko mbadde ndi mukutegeeza bannayuganda nti mu mbeera yonna ey'obukulembeze omuntu nga mwami Kyagulanyi nti mwami bebe kulu walowooza nti kubanga zanero njagala tutegeeze bannayuganda omanyi lwaki abantu batunuulira nnyo omukulembeze nti alina okuba ne famire eri bulungi settled nga famire etambula bulungi abantu bedda baali baagala okukwasa omuntu yenna obukulembeze bamubuuza nga olina famire genda maaso bamubuuza nga olina famire olina omukyala olina abaana kakati ezo obwo obugundi bwonna obulipo tugenze okujja wano nga mwami Kyagulanyi yabuyitamu dda emyaka mingi emabega ng'abadde married for a very long time nga bannaffe tebanaana kulowoozaako if I'm not mistaken bwe mba seerabidde mu basatu yeyasooka ndowooza okufuna bagita matrimony oli matrimony si yeyasooka ne kamiliyoni simanyi naye kasita bonna balina amushuwa yeyasooka comment section weri wagamba sijisibanga tetubajjako ndowooza yaabwe osobola okuteekawo andi yasooka naye kyenzijukira bwe mba seerabidde kamiri gundi Bobby oba mwami Kyagulanyi yasooka naye omuto nga ayagala kulaga bakulu be ekifaananyi ekiki ekituufu so ayongera okulaga nti omusajja ali determined nga yeeteeseteese olugendo lwo ne gy'alaga ng'alabayo ng'amanyiiyo kati gubokera ku makya n'omujereegerera era bw'ajja mu by'obufuzi kye yasooka okukola banne bonna be yali nabo mu by'obufuzi yamekenga shuwa abateekako puresha n'ekinyiga bakole emikolo egyo n'agamba bw'oba oyagala okubeera mu nsi eno mu by'obufuzi tulaba Nubianeri akola omukolo tulaba Joel Ssenyonyi akola omukolo tulaba Wayiswa Mufumbira akola omukolo
You have to live by example. By example. Exactly. Mm. You have to live by example. Era ya chikola. Nagazisa ne banenga bo gambi. Na wade ndaba waliwo analyst bamita kasirie. Omanyize ndaba chanozo nakasirie. Mupya aliyawo abadde akola ne saimo. Nga weyinga bombi ababiri. Kati ga gamba oli waba alina message ya sindi kanga gweto jagala gwekole chitufu. Kati yawo yabadde yageza ku kwogera ku message ya bebe kulu ya wadaga gamba to musajja alese bichi ebisike. Mugwanga. Na gamba kole example ne tugamba example ono je yakola buli omuna akole embage ye chitibwa era ne waba ageze eri agenda ne mukyala we nalaga ne bali bajali yonti omusajja abera na mukazi ndoza ye example esinga nakayimba yaze mu nakola version number 2 ekugamba nti munsi abamwami na mukyala okitegedde akayimba ka trending nnyo kakati mwami bebe alimu kwe kwa sobu songo obu nafu. Aina na statement jia gambie. Nti. Echibi na chanupu. Oba mwami chagulanyi. Ba subject sibe. Balumba nyo wakabaka. Balumba mengo. Nebi ntwe bifanange ebyo. Era yeye uunya. Buganda yakola ya tienso bi. Ne chacha abakatuli chokukiriza mwami chagulanyi. Kakati nante si abategerera e anti uliriza mwami bebe cool eyo ndowoza tayina moral authority tayina moral authority kuogera mpisa kuza culture yawebuka yali emmengo banna Uganda bamujukira bulungi yali nya ku meza za bakulu rerusobola kugwa yali nya ku meza za bakulu ngazi mukoze echi mu comment section bazimanyi banna Uganda sijja kuze elaborating toyina moral authority nga olyo linye ku meza za abantu abakulu notandika gamba nti abantu bavola mengo owulira ekyo kubiri njagala mutegeeza bino ebintu ebikolebwa abaana bano bowulira bolaba tebikolebwa baana nti kubanga ba subjects bakiririza mwami chakula jobanga no. They are concerned citizens ezabanna Uganda. Abaluwoza nti abakulembeze babo abamu tebayimiriddewo nabo. Abaluwoza nti eggwanga terifunye bwenkanya mu nsonga ez'enjawulo. Kubanga abakulu bali mu ntebe zaabwe bo bawulira nti bali contented n'ebigenda maaso. Buli bw'oba omukulembeze mu kiti mwoli. Ng'abantu baba subjects bo banyigirizibwa. N'otavaayo ku ddoboozi ery'amaanyi kubaako nsonga z'oyogera abantu bajja kutandika okujja mu bwesige. Kakati omukulu bebe kulu ekyo kye njagala amanye nti obuvunaanyizibwa oba obuyinza obukulembeze bujja n'obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa butegeeza ki kwogera eddoboozi abantu lwe baagala okuwuliriza ba subjects bo naddala nga banyigirizibwa. Okitegedde? Buli lw'olitayogera. Buli bw'otayogera. Bo bajja kugamba nga totwogerera ssebo. Ogambe bakuvumye. Abo bo kye bajja kukola bajja kutandika okweyogerera. Kubanga gwe omukulembeze abaddoboozi ly abana abantu abamussaamu obwesige. Buli bw'ovaayo n'osirika ku bibanyigiriza bo bavaayo ne beeyogerera. Kati banatandika okuvaayo ne beeyogerera ojja kugamba baana bakoze ki? Bakuvumye. Banvumye. So ekyo njagala omutegeeza amanye nti they are concerned citizens. Abalooza basasula omusolo abalooza nti balina okuyisibwa bulungi mu ggwanga lino abalaba abantu baba basibiddwa abalaba emirimu tegigabibwa mu bwenkanyi abalaba ebyenfuna bifa bavaayo ne boogera kakati gwe mukulu kubanga oli ku receiving side otega butezi mikono ne bakuwa ebisawo obirabyeko abakulu ebisawo babyegabana omugwe yagabana nabyo ebisawo kati yadduka ali mu America kusasira tebali mu chopa abagenda wa muzeyo okufuna ebisawo bya ssente. Lonolagorwalero. Ge mazima gotayagala kuwulira. Sidi saagala gamba. Banna Uganda wuliriza ebigambo bino bakeera ku makya. Obulwadde bunnuma kamera giteeke mu musajja. Zanero. Zerwadde Zanero. Sheno wangambe tugenda gikola. Nga tetulina buzibu. Nayo muzana gunjo kya. Tusobola okukyusa ako producer. Tewali buzibu obayagala tukyusa muko kubanga tufa. Boy, sanjale kavu. Mbade nkugamba.
bebe kulu atabata sasira mulwadde bwaba agamba nti gwanga linayagala litambule bulungi nga bwagamba bebi genderwa byabwe sibya kulaga si nseno kutambula bulungi era kugamba nti omukulembeze gwasubira nga yetajja muyamba yengo omuntu nga tasigala mu mbeera nnungi gyalimu naye njagala mujjukiza nti omukulembeze bwaba akutte eggwanga mu mbeera ennungi n'ateekawo structures nga gavumenti ekola bulungi buli munasaba yeeyagala nebba ebigendererwa byabwe byagenda kufuna na bisawo ne banne bakusaasira babucha maani ne bamala obbirya abamu bwe bamala obbirya kati bali Canada na mu America so eyo ensi bakulu gye baagala ate takomyawo ye kyakoze bwafunye ebisawo ate abaana be n'abateekerateekera ate n'abatwala ebungereza ne bafuna obutuuze kitegeeza bw'anaakeera ku makyanga eno ggwanga balese balyonoonye wuliriza zanero eggwanga lino banaakeera ku makya ne baleka nga balyonoonye ye yateekerateekera dda abaana be babazaalira bungereza so nga abaana be bagenda babeera mu bulamu buki obulungi kubanga walaba noono munnaffe Ronald Mayinja kye yakola yamekinga shuwa famire ya gitutewa bungereza ebintu walituuka wano nga biremye nga bayitamu kakati bannansi bo mubalekedde ki kitegeeza ebigendererwa byammwe si byakulwana ggwanga lino kutereera wabula interest zammwe ng'abantu okulaba nga mweyagaliza mutudde ewali keeki mutaddewo amafumu n'ebiso tewali asala eri omukulu kye yamugambye ye n'amusuubiza n'amugamba tofaayo kyenja okukola nja kuyita ojja okavalinge tujja kufasiritatinga byonna mirimu gyonaakola ki interview abanyiziza nnyo eyo interview fe kyetwagala interview ekyo twabadde twagala okutegeeza bannayuganda tujjawo obulimba obwogerwa ba regime apologist singa mwami bebe kulu kubanga oli yatuuse n'omubuuza nti oli muwolereza wa gavumenti eno n'akyewakana mwami bebe kulu ne banna abamufaanana ba regime apologist si oba be basajja abasasulwa okuwolereza gavumenti eno naye nga services eri bannayuganda tezikoze eki tezifuniddwa so embeera yeeyo bebe kulu alina kye yagambye nti waliwo yabadde amubuuza ku popular Bobi Wine ali more popular than him era alina ebifo byatuukamu nga bebe kulu tasobola bituukamu kyenabadde ndabaawo wewagambye ndabesyo jjukira nze nasooka laba kali akaasooka nga nkola n'entambi kekaali katambula ku Facebook kyenabadde ndabaawo bebe kulu yagambye nti kagwa keketonye naye alina ebifo byasookamu Bobi Wine era ebifo byo n'ateekako nti mu State House era wagenda mu State House amusookayo kaakati njogere taata njogera kaakati mu bintu byonna mwami Moses Sali Bebe Cool mu bintu byonna mu nsi byonna yayogedde State House yasobola okusooka mwami Kyagulanyi kyongera okukulaga fokasi y'omuntu ne depth y'endowooza ye wayagala ekome kubanga eggwanga teritambulira ku State House yokka there are so many places tulina ba allies mu nsi yonna n'ebintu ebirala enkolagana yaffe n'amawanga amalala kivula mwami Kyagulanya atambula anoonya ba allies kakati ebigambo bino njagala bigamba mwami Moses Sali oyo aka Bebe Cool olunaku ne lukya nga mwami Kyagulanya ayagala kulaba mwami Museveni twese njagala onkwate bulungi akantu kano olunaku ne lukeera nga mwami Kyagulanyi ayagala kusinkana mwami Museveni God forbid kubanga sikisuubira wadde kubaawo naye nekikeera ku makyanga kibaddewo anti mwami Museveni ku olwo bwe basula nga bamugambye ebigambo bino njagala bigamba era njagala kiddamu mwami Kyagulanyi n'akeera ku makya n'agamba nti ayingira State House kusinkana mwami Museveni nkiddamu God forbid God forbid ng'ategeeza ki God forbid kuba
sikyagala kuba sikirota nakubona lunaku lumu kisobola okubaawo. Otegedde? Abantu mu State House awo balaba abasinga ne mwami Bebe Cool nga mumutwalidde miru kadi zaabwe bagenda zikansolinga bwe zibaziteekemu X ziba nti zikyakola. Kubanga emirimu gyonna egy'abatumwa gyakulabwa nti ekibiina oba mwami Kyagulanyi tabaako mbeera yonna gyasinkana mwami Museveni, abaako engeri gyasinkana mwami Museveni babeeko understanding oba engeri gye bakola ki gye bakonekitinga. Nze kye mmanyi mwami Bebe Cool bwe yazze n'ewaka ayinza okuba yafukamidde mu kisenge yeka nga tewali amulaba n'agamba naye mukama kino nkyogedde mbadde nkusaba tekibanga olunaku lwonna kubanga omugaati guba gutuvudde mu kamwa. Omugaati guba gutuvudde mu kamwa. Gw'omanyi mwami Kyagulanyi ng'ayingidde State House ng'agenda kutuula ku ntebe ne mwami Museveni bakole memorandum of understanding nti nvudde mu kuvuganya sebokola by'oyagala kuba kati mwami Kyagulanyi nasinkana mwami Museveni. Mwami Museveni tuba tumuwadde emyaka 20 emirala. Okuddamu okunoonya opposition leader ali mu kalibe ye. Kubanga nga bwe nagamba omuntu afaanana mwami Kyagulanyi mu Uganda abaawo omu mu myaka 20. Kakati tuba tumuwadde emyaka 20 emirala ne mutabani we bafuge eggwanga lino beeyagale. Kati ye mwami Bebe Cool. Miro kadi ebemenyese. Anti ye mwami Bebe Cool talya nti waliwo omukulembeze alimu. Wabula balya kubanga mwami Kyagulanyi avuganya. Singa alekerawo okuvuganya ekyokulya kiba kiweddewo. Ate kiriwa. Bwe babanga baagala nnyo gavumenti ebeere mu buyinza. Wakita taddayo n'asoma n'afuna ekifo. Kubanga gamba talina interest ezesimbawo. Statement yo. Omanyi nti oba yasoma. Bantu basoma mu kyama. Tewali buzibu. Naye naye ajja kompitinge. Kubanga gwasinga okkakasa nti yali w'amaanyi kamiliyoni. Bonna bajja basinga. Yakompitingako. Anti wuliriza. Ayina statement gye yabadde ayogera kangikomyewo. Yabadde agamba nti abantu be Nakawa bamusaba kajja akole ki? Bebe ne kamiliyoni yanasinga obuganzi mu bantu. Kamiliyoni. Amubuuzeeko. Amubuuzeeko engeri omuliro gye gwamwokya. Kati ategeere nti music ne politics bintu bibiri byaki? Byanjawulo. Abantu bakeera ne bakuweera mandeeti yaabwe ne bagamba ssebo twagala otukulembere mu kifo bwe kiti. Kitegeeza toli just musician. Toli just muntu wa bulijjo. Ye nga bw'alowooza kati ye kimutawaanya obwongo. Yalaba mwami Kyagulanyi ng'omuyimbi oli gwe baali bakompitinga by then. Mpozi yakayogedde n'agamba nze mulabanga edda bwe namulabanga. Era kye kimutawaanya paka leero ky'ova olaba amuyita mulenzi oyo oli gwe baagenda mu studio ne balikoodinga funtula. Ne tamanyi nti mwami Kyagulanyi yagenda dda miliyoni 3 namba okuva ye waali. Wali obuzibu bwo. Ne bwagira bw'ati tamulengera kakati ekimutawaanya. Ye obwongo buli wabeera alowooza alaba Bobi Wine ono gwe twatuulanga wano ne tulikoodinga obuyimba omulenzi we kamocha. Tonjogeza. I don't want to imitate people. Akotoka teka mu. Omulenzi oyo. Otegedde? Kati ye alowooza bwamulaba alowooza oli omulenzi w'e Kamwokya bwe basinkana yali omulasito w'enviiri eyali asikamukko kapaafu kati ye obwongo bwe gwe mulaba kwe bwakoma. Kakati we bwakoma mutegeera ate yavaawo dda miliyoni 3 namba ze yeeyongera mu maaso. Njagala tumalirize ku nsonga ya Bebe Cool n'obutali bumativu bwo ku interview eyo. Yagambye nti Bobi Wine mu kutusibako abazungu mu ggwanga lino yeeriisa nkuuli. Ekyo kiraba otya? Kakati era njagala mutegeeza tamanyi. Kale akantu bakayimba batya? Atamanyi abeera muyigirize. Mwami Bebe Cool ekizibu ky'ayina njagala atuyite
ffe abantu abamu atuyambeko webanakuba entandaalo anti nkugamba hey. Tumuyambeko mm. okumwa information entuufu eyaddala mm. kubanga ffe tuwa omulimu gwokukola research owannakyewa tetujja musaba ssente mm. ebigendo byaffe siyamusaba ssente wabula tujja muwa information entuufu gyayina okujja n'agamba bannayuganda entuufu mm. ngeri based on facts mm. ebigambo bino byenjagala omugamba ensi eno mwali Museveni nekyatuusiza Prime Minister okubanga yatambudde n'ogundi we n'omusirikale we bodyguard n'atuuka okuddukira mu America ani hati ebyo byabaddewo kiki ekyabaddewo banna ekyatuuse okutambuza Prime Minister mu ggwanga lya America ne bodyguard n'atuuka omuddukako ebintu bibiri obulwadde ekitegeeza omanyimanyisanyi gakuluma nga tosobola nakulaba tosobola nakulaba simu sooka togambebodyguard yakoze atya yabombye era ne bamukeberako bagamba alabika yatuuse dda mu Canada bodyguard wa Prime Minister kakati olaba bodyguard wa Prime Minister atuuka okudduka kyongera okutegeeza nti abantu bali mu bulamu tubalaba bayi tubalaba bulabi tubadde tumanyidde nti noba tutte ttiimu y'ebikonde waliwo abuze batutte aba olympics waliwo bodyguard zanero yeah? Bodyguard wa Prime Minister watuukira okudduka kitegeezasimumativu n'obulamu bwatambuliramu okitegedde ebigambo ebyo biwulira I'm so disappointed kyogamba obadde tobeeranga ndi mulwadde no kyoga bulijjo toli disappointed no bulijjo ndi disappointed ngambye amuso so okay kubanga asomba desika ulide abantu abonga bakuba obugombie nga batuyitako nga tuje vitizi kukubu mbandoza bali kumasavu merere naye bodyguard nga abamuntu paso bodyguard abanga gwoyita assistant wo omuntu akuli kulisegero omuntu gomanya omuntu akumira obulamu kitegeeza olina mulabirira nga bw'olabirira bebi bw'aba asobola okuyitamu kati bw'aba yabombye kati sasira munnayuganda ali era ewaffe emasitaka ekyotera kitegeeza zanero mugumu kuba bagamba zanero yabombye mubwa zanero bwange nga nze ku nsonga eno mbadde njagala kutegeeza mwami Moses Sali nti eggwanga lino abantu tebali mu bulabo butuufu balina kubeeramu bannayuganda si bamativu Prime Minister watuukira okugenda mawanga nga bu America kitegeeza munoonya ba allies bemukola nabo abazungu Prime Minister tewali kimutwala mu America bemubanga eggwanga lyammwe muliteeseteese okitegedde anti kyenkugamba Prime Minister ayina okukonekitinga n'amawanga amalala anti nkugamba gw'ogamba abazungu temulina kyemubeetaaza Prime Minister agenze kukiikirira president w'eggwanga kitegeeza mu bazungu international relations mwagala enkolagana mu bintu bingi ebyobusuubuzi ebyobujjanjabi n'ebirala climate change n'ebirala kakati gwe bali boogamba temukola ki temubeetaaga ono abasibako abaki abazungu ekyokubiri malayo bw'oba ogamba nti abazungu babi kubanga abazungu abantu bonna nga si bannayuganda nze ndowooza kale enjeru era buli kale enjeru twagiyita bazungu ebigambo byange obitegedde saagala kubanga eyo gy'ogenda wuliriza kasuubira si gy'ogenda byonna nja kugendayo bwebanga bannayuganda kye baagala okuwuliriza nze nkolera bantu nedda nze nkolera bantu oyagala kunzija ku puroguraamu eno ŋŋende oyagala genda mu bazungu asigambye nti nze ŋŋenda mu bazungu mbadde nkugamba buli kale enjeru wano nga tukula tuli bato baba bazungu anande katwogera between the lines anti kyenkugamba tumanyi waliyo abeeru nga si bazungu uliriza ebigambo byange si bwekiri wamma kale genda mu maaso lwakuba tonna ntegera kirabika wembadde endaga gendayo ndawe kubanza nina gyenkubya ettooki ne ngamba omusajja ono tawete ekkoona eryo tekikkirizibwa uliriza kakati eno ikonomi y'eggwanga lino mwami Museveni yagijja mu mikono gy'abannansi
naji kwa saba China na abayindi beba jina mu ngalo zaabwe banansa abo bazungu si bazungu bayindi na bachina bazungu era ta bazungu abayindi na anti uliriza na bachina kati yali mugamba nti tebagala bantu bawabweru kyategeeza kwenyigira mu bintu bya wano naye nga banansi bali mu kukaaba ikonome yonna eri mikono gy'abatali banansi bagwira mame bekube kulu njagala de yakola research amala next time banamuwa obuddo obutunula mu kamera ajja yogera ensonga entuufu nga zikozeeko research kubanga nze ku nsonga eyo ya linda ko malirizeko kano budget ya gwanga Uganda ebitundu olumosi nkaga ku kikumi bifandingibwa mawanga gawabweru abazungu donors and grants zituwebwa abazungu donations grants biki ebirala awo ebidi kakati bwobanga government gyotembeete emaze mu buyinza emyaka almost yana nga tesobola na kuaccommodatinga budget ya 50% kitegeeza owagira kyotamanyi you need to go back and educate yourself more ku kyabazungu ekyo ndi Bobi Wine atusibyeko abazungu waliwo ekintu kye bayita iPod kifandingibwa abazungu DGF chiri directly mu politics political parties ezili mu parliament nga zili funded by abazungu abo Netherlands oba society na biki bazungu gundi Norway Netherlands awo na bazungu nati kati ya dagaman Bobi Wine alesa abazungu mu politics wafi naye mbadde mu wabu example nti iPod nupu je yagano okubera mu ne bajiba bubi eri funded by bazungu Bobi Wine ye yabaleta ane biri byembadde njogerako ne biri byonna wali muntu akuwa sente zironi grant nga tebiri about politics bine bintu bera betukogera simanya economy simabichi jina biri under political influence Bavu which are driven by bazungu exactly obeta agamu mbera yonna mbera yonna kati gobokera kumacha no gamba neze chemanye kibamenya kulowoza kubanga bama zima matofu bagamanyi within munda kubanga bakimanyi bulungi nti nono yenyini alibuyiza bwe yali anoonya ba allies ayagala kutwala eggwanga era yasooka kutambula mu bazungu ono bayogerako era bamanyi amaanyi abazungu ge bayina ne influence ge bayina mu bintu bino kati basalawo okukikuba nti kibi naye nga bamanyi gye kiyinza okukola ki okuggwera so ekiringa blackmailing ekyo kubuzaabuza propaganda bakole diversion kale ndowooza zeze ensonga ezabadde zikubobya omutwe ezakuleesa ensonga ezimu ozinembeseza naye sawa namba nga tonda ziretanga omusajja wadde omwefunyiridde ensonga alina nyingi bebekulu ensonga alina nyingi sawa namba amate tujogedde sawa bbiri sawa ebbiri zebaagala omuwa zesoja yasaana okukolwako naye naawe nja kwongera thank you sebo neyanza oli wanakola nga naawe nkuwa nti mbadde musaba gw'omulabi washo omutuufu nyinake muwaamu amagezi bebekulu mwami bekulu bwabajja mu kamera tegeeza bannayuganda omulundi omulala nti gwe ebigendererwa byo si bya bannayuganda the objectives byolowooza si bya bannayuganda wabula bibyo nga gwe omuntu ne famire yo kubanga bwe yabadde agezaako okusaako linga ani gw'ayagala atwale gavumenti eno maaso nga Museveni avuddeko era yabadde asaako linga ebyo biisobola omuyama nga ayogera nnyo ku famire ye n'abantu abamwetoolodde n'agamba ono bw'ajja tujja kuba tulina omukisa nze ne famire yange nsigale neme kuba nga nzira mabega at least ngende forward so endowooza bebekulu ze yawadde zabadde zize ng'omuntu personal interest tazisiige gwanga fetuyina goolo ya gwanga lyonna bannayuganda bonna okubanga bali treated equally services bannayuganda bonna nga bazifuna kuba ye ayina omukisa nti bwalwala famire ye bwalwala asobola okubira president direct call naagaba omwana wange yalwadde embeera eganye ne bamufulumyako helicopter bamufulumya ate ne bamutwala mu bazungu batayagala ate bangi tubalabyeko wano abakulembeze ba wano ababadde wano ngira babatwitingira bweru honale ba mama ababazwamulako ebungereza tuwamulaba
yamala ye banka tana gamba konti tayagala bazungu no, oli atayagala bazungu nono nkugamba oraba honareba mama ambaba zikulevu jaliko yeye taga bazungu nga yatuka na agenda mazungu bamujanjabe ate with bebe cool otegede otegede mugana abakulembeze banji tulabiyeko wano former speaker jako bolanya boyalwala bamutwala mbazungu. Aha, olwaliwo omukyalo ono gubaka genda mu by election zone wegundi producer munzijukize omukyalo ono wa FDC omukyalo ono oweddokolo sasiriyo ogwa bamutwala mbazungu honorable Nambooze wanabadde mulwadde bamukuba mu parliament kwagala okumutta obujjanja bivuganye bamutwala wa kati kyongera okulaga nti nebyogezaako okudifeninga tobimanyi nti eggwanga abantu bakyanoonya even medication ne simple medication nti omuntu afunye food poison nga bwolaba Lord Mayor bwe yakaya nafuna food poison bamutwala Kenya nti omubaka amalwa anti mbadde nkugamba ne bwe tewetaaga mbazungu agakaaniriri ne bwaba si muzungu ne mbadde nkugamba nti even ne simple medication eggwanga terigiina people need to travel outside this country. Otegedde? So tuli bubi. Nange muntu aleko mbazungu senyiganga. Bwe tujja kutwalira ddala obeerereyo ddala. Mubazungu? Ee. Saagala kunyumiza kyendalaba mubazungu. Kama Katonda nyongera omukisa ngenda embalasi. Ebizimbe n'enguudo. So zanewe. Nga tumaliriza. Kuba leero onvuze speed kyo tukikkirize. Sikuvuze speed. So ogivuze nga bw'oyagala. Iye nedda togamba bantu nti sigambwako. Era oli n'atagambwako. Kewazudde nti zanero mulwadde. Yamufugono. Anyway, what do tukola? Justin, ndi mukosofi muso. Oyinza okuvuga muko. Lukolosofa. Abasuubuzi babadde bagadde amaduuka olunaku olwajjo basinkanye president bazeemu ne bakkiriza okugula amaduuka gaabwe ekyebuuzibwa pulezidenti Museveni yajjawo ifulizi oba teyagijjeewo kubanga obuzibu bwabadde buvudde ku ifulizi ifulizi ye gwayo etya tracy Electronic fiscal receipting and invoicing solutions. IFLIS. Olukedde olwaleero ngera President Museveni yayogeranga mu COVID. Namala esaawa bbiri nga tumulaba. Namala n'agamba and therefore ne tubula ffenna. Naye tuvudde wali waliwo akantu kenerabidde okwogera. Anti olaba embalansi. Akantu kano baleetawo kanzikiriza enkwogera. Omusajja alina akantu keyogedde. Mukkiriza nti omusajja leero yakutema vumba vumba. Omuŋŋambe nzikeyo akagambo kano. Ate n'agaana omusajja yamubuuzizza. Naye okimanyi omusajja oyo akusinga omukisa. Olina okungulira ekyemisana olwaleero. Good, DJ Tracy. Omusajja oyo bamubuuzizza. Naye mu byonna okkiriza nti omusajja oyo akusinga omukisa. Ekigambo ekyo yakyogedde yakizeemu n'ennyiiki naye nga amazima mutima akiraga nti kituufu n'agamba ye naye nga tayagala kwatula naye nga amazima agawulira nti kiki omuganda kyeyava agamba nti omukisa ki mpewo omukisa mpewo kaakati mwami bebe kulu tozannyiranga ku muntu ayina omukisa kuba gwe gukulembera byonna ne mwami Museveni ng'atwala obuyinza buno ne banne basooka kunoonya mikisa ne balinnya ne bagenda buli ewali ensozi zaffe eza Buganda n'alabye abalina omukisa Pulezidenti Museveni naye alina omukisa anti kye nkugamba weekakasiza nti omukisa yagusamirira sooka ove oba yagujja wa weekukakasiza nti Pulezidenti Museveni alina omukisa COVID gye yava kubanga olaba Bobi Wine kampeeni ze yakuba mu COVID zaali zityo olwo waba kubanga tewali COVID naye ne mwami Kyagulanyi tomuzannyisa anti omukisa era ne mwami Museveni bw'abeera mu State House ate wajja akasajja akalina omukisa gova ku muntu nga takampeyinize wantu nga inkambe nti abaddewo n'agenda n'afuna ebitundu 5 ku 10 n'asinga n'afuna 8 mu 5 n'afuna mmeka
nechira chiri nti omuntu omugambi we are going to campaign scientifically omanyi god na tv ne radio zonna nabo mesaja wakuba internet obulo jyavya. And it was the first time internet neberange yabika Bobi Wine era government oni yali bade ewayo bwamichagula nyo ekirabo ekitali kya kumugulirira nga mu internet yomu ne Facebook teriko ojijeko kano mbadde njagala kayiseo twali te mikisa bali muwadde ye ekirabo nga chamuwa mulujude nga sachira mugulirira anti mwami kyagula yayongeza yayamba government okwongeza omusolo ku internet kugundi sente zemainze bayingiza on a daily basis ku data consumption government yaite zirabanga ko nebyo nabi yava ku mwami kyagulanyi bora bali yagambye Bobi Wine miru kadi ya buli muna Uganda wano. That's true. Era nkugambye omusajja yazze mu kisenge. Nafukamira n'agamba tata tekibanga na uwa dochiro otako even a single day. Omusajja nakera ku macha. God forbid nasinkana mwami Museveni. Fetuba tuwedde. Nanti kati ekyo kyo yagambye amusooka yo. Bombi abagalogera mu State House. Ali asooka yo. Nkugambye ebigambo bino. Mwami Museveni. Nebo abanga abadde agenda kusinkana president wa America. Obanga abadde agenda kusinkana Pope. Agamba mbegayiridde. Eyo meeting muziyimirize. Bobi Wine ajja. Mezaya atuse. Alright. Emirimu gyonna mu State House eba ku stand by. Wajukira waliwo embaga gye bayita eyamajanja wajiwulirako. Embaga y'amajanja wajiwulirako. Kakati ebagamba tebdangawo kati kwolwo olunaku mu ggwanga ebegenda okuddawo. Nga mwami Kyagulanyi akkiriza okusinkana mwami Museveni. Embaga y'amajanja gy'owulira mu State House. So ne bebekuluki yabadde yeewaaniddemu nako kamugyeko. Akaliwa. Akokubanga asooka Bobi Wine. Tasobola. Asobola omusookayo kubanga ono si ono tabyagala. Ono tayagala gendayo. Mungeda ya bebe kuu. Tasobola. Kubanga amaziba the fact is boba liyo kutega chibatu. Ono ayagala yo buyinza. Ono ayagala genda yo kutula mweri entebe senka gale jakajja demu. Mbada jagamba ifulizi. Nsanyiwa kuzayo. Owai. Kabeka stawa ngambi wala vyesho. Na akole chidala. Katumalidi zene chino. Abasubuzi. President Museveni ya imiriza ifulizi. Yakozechi kubaka tinange sibitegera bwe yanyonyolanga mu covid yamalanga nadda tanyonyola ndabanga ndeguno omulundi tujja kumweta agadde anyonyola abasubuzi wadde abawadde date ntinga musanvu omwezi ogujja May gwokutano sigwe guddako kakati ndozera tayire wajja bitegera kwe kuba date yokumpya ebintu byonna ebize bibawo mu ggwanga lino olwokuba eggwanga lyaffe ne gavumenti yaffe teyeteekateeka ebintu ebikisinga bigikwata anaweya abasuubuzi bano jjukira bulungi baatandika okwekalakasa ku lwokubiri naye bajja bawooninga bajja bateekawo okuwooninga naye bano bannaffe okumanya bo balina olujereegerero basigala balowooza byebiringa ebya bulijjo era bwe tuna abagamba nti tujja basindikiraawo Minister of Finance bara bagamba ba meeting bajja kukiriza era kye basooka basooka ne ba meeting a Minister of Finance ne obaya ali permanent secretary egundi bone bajibuka ne bagamba ne daimoge afe tubitegeera betwagala okwogera ko bilala nnyo kati ate gwanga lino kye liina ba technocrats oba abantu abali mu gundi eyaba abateekerateekera eggwanga abakugu obuyinza bonna munnanga abali mu bukulembeze waggulu baabo bajjako be babweddiza kati be bakulembeze ate be bakugu kati president ate kyakola ate yawabula abakugu abakugu tebaleeta ne bamugamba muzeeyi tukoze kino kiri bwe ne bweki n'agamba tukisse mu nkola ate president yawabula abakugu n'abawa buzibe yabawabula bo bali abuli musimbi gw'omusolo kakati kino ekintu bwe kyazzeewo nze nzikiriza ebintu byonna mu ggwanga Uganda biri kifuula nnenge ne from my understanding teyayogedde kigambo kigamba nti Ifris amugyeewo ne kyensinga okumanya it was put on hold
Kubanga pressure ebaddewo mu ggwanga nga bw'omanyi nti ebitundu almost 7 ebyemisolo egikolekitibwa mu Uganda biva mu kikuubo ne bano ne bino ebitundu. Kakati badde tebakyafuna yadde mmeka ataso. Eggwanika libadde likala. Kakati bagenda kulekawo abasuubuzi bakole, tebagenda baddamu bateko enforcement kubanga ebadde gyeri mu kikuubo. Enforcement URA ng'aleeta n'amagye. Nga bayimirira mu kikuubo nga n'omusuubuzi nga n'omuntu ava oggula ekitereke bamugamba wezi your receipt. Kati enforcement eyo yenna kyemmanyi egenda kuvaawo abantu baddemu kubanga period ogiwulidde ndoza 2 weeks time. Paka nga 7 May. Ndoza eringa 3 weeks. 2 to 3 weeks. Kakati eryo ebbanga basobola diyimiriza for the meantime. Ne bagira nga abasuubuzi bakola kubanga olabeza ennaku 3-4. Gavumenti sente zefiiribwa gwe tozimanyi. So naye waliwo bano ba manufacturers babalowooza nti ifirizi ebadde tebalinaako nnyo buzibu nga ndowooza n'ab'omu supermarket kubeera bakozesa lisiiti ekyogula kubanga zibayamba okukola ki bukubalansingi bulungi. Kati abadde bazirina nga olwedde ziri installed bajja kusigala nga bakozesa gundi sisitimu yaabwe. Ne baana babadde babagamba nti gwe togirina n'akuuma tonnakagula kuba n'akuuma sikalayisi. Kati enforcement eyo tegenda kuddamu kubaawo for the meantime. Paka nga musanvu pulezidenti bwagambye nti bwagera okumiitinga abakugu era yagambye nti ajja kuyita abasuubuzi bonna ekkololo. That's where my worry is, by the way. Wala atebeera etya? Kakati ebigambo bino biwulirize zanero. President okuteeka ekintu mu nkola tekikwetaagisa kumala kuyita basuubuzi bonna mwonoone ne ssente z'omu w'omusolo nga mulina kye muteekateeka. Bw'omanyi bajeti eryawo. Owulira kakati kivudde mu kukolera abantu kigenze mu politiko. Tugenze mu byabufuzi bano bannaffe buli wala bakagaapo mu watu abalowooza bagenda kuzenyerawo kaadi zaaki yabyobufuzi sebyobufuzi. Kati we tunabeera nga tuli ekkololo nga bagamba abasuubuzi bonna bawagidde pulezidenti obadde ki? Allah. Kati bo bazimu kuzanyira ajja era wekola ajja kwogera ebigambo by'ebyobufuzi awo agambe anti mukolagana n'abali ku ludda oluvuganya biki era ojja biwulira ebigambo ebitategeerekeka. Naye nga si biyo yalibadde issue yalibadde nti abakugu bagende bakole research amala bamanye abasuubuzi bakolera mu mbeera ki bafuna batya misolo ki egibanyiga bakyusizaamu batya. After collecting all that data bamuleete abakugu bamuleete executive etuule ne president batuule wansi n'abasuubuzi abo abakulembeze baabwe ab'owaggulu kubanga abakulembeze ab'owaggulu bamanye abantu baabwe kye bakola ki bye bayitamu ne bebaagala. Then you sit nga bola parliament bwetuula bapaliament bakiikirira abantu ne baleeta endowooza discussed ne balaba ekyokukola. Tekikwetaagisa kuyita basuubuzi bonna mu ggwanga lyonna otegeddeza nero kyeyasazeewo katulinde tulabe. No, it's not, I'm telling you, it's not healthy. Si kirungi ku ikonomi ya Uganda nga bw'ogiraba tuli mu kaaba ssente kati gwe omanyi budget egenda okuyitaawo president agenda kubeera ekkololo ssente ozimanyi. Kati byonna byongera okunyiga bannayuganda bannaffe nkugambye ebintu byakwata n'aweya si bateeketeeke. Obadde kuda final channel be in the know siri mulamu bulungi naye awe tubadde olunaku olwaleero tubatumirako nnyo baganda bange bwenaatereera tujja kuddamu tukubaganye ku nsonga zino kuba ndabira ddala leero nkwatidde mu zonse mwami Ssentege erinnya eryo nalirabye omwami Ssentege ne siritegeera bulungi. Waliwo omukyala mukwano gwaffe waliwo mikwano gyaffe egiri mu Spain. Waliwo omukyala mukwano gwaffe bamuyita Linda tumirako omwami Yahaya bawemu Colorado. Muganda wange Ifrahim Mubiru songa zonna tuziteese ku mmeeza mu ngero zeetegereza n'abalala bonna gye musinziire. Namba yange 0759-9918-49 oba ntuuseeko nga tuwayaamu comment section yeeyo tugirekawo lwa nsonga si ffe bakugu olwaleero kamwejage mu comment section era oba olina kyoyagala oyisaawo kiyiseewo bulambalamba si bwe kiri ali kabeekejje
Comment section yeyo nafe tujja soba mtu labe ali bi yayo gedderero zanero bi yabadde wonga awulira zanero shero tujikoza aba babiri otegedde naeze kati ba musayi gwagundi ba musayi gwagundi mwe muri baddembo kuwagira omuntu wa mwe bamwagala nadala nga temwagala facts otegedde aze sina musayi gwentia era naba bagala facts era senga nabadde sagala ba musayi kuyitawo comment section na DGCB. Naye nzigule ngaye wanga amina way out.